Olwa leero ye last training yaffe nga mwene mukimanyi tulina omupiira enkya tugenda kusamba the cranes tweteseteese bulungi masaza gano abaana bano twabajje masaza amasaza gano gaali gatandika twalina almost abasambi nga bisatu something ne tulondamu betusuubira nti be basinze ku bannaabwe abasambi 25 era olwaleero tujuze enamba abasambi bonna tubalina mu camp twabadde nabo okuva ku lwokusatu nejjo twatwininzemu light training ne leero tutwininzemu okwetegekera omupiira gw'enkya tusuubira discipline nungi tusuubira okulaga abantu omupiira omulungi nga omanyi nti ttiimu za Uganda ligi za Uganda zonna almost backbone yazo masaza so twalonzeemu abasambi basinga okuba abalungi kuba naabwe okulaba nga tuyimirizaawo ttiimu ya Buganda nze nga Kyonka Suleiman njagala okulaba nga nange mbaako ettafaali lye ntikako ery'amaanyi ku Buganda kubanga Ssaabasajja Kabaka yasiimye nampa obwa maneja bwa ttiimu ya Buganda era nga yesookedde ddala era nga tusuubira ttiimu eno egenda kubeererawo ddala ebbanga lyonna so tusuubira omupiira omulungi abaana bonna bali mu mbeera nnungi bakoochi bali mu mbeera nnungi naffe ffennyini nange nga ttiimu maneja nange ne mu mbeera nnungi era leero tuzze okufuna training yaffe esembayo then ate tuwummule twetegekera omupiira gw'enkya kye mmanyi omupiira guno tujja kuguwangula Katonda awo anaabaye mubeezi of course ng'omusajja Omuganda kimpadde amaanyi bandowooza ku bwa Kabaka bwa Buganda ate kisinga okuba kirungi nti nange ngenda kuwaayo kye nsobola kubanga buno buweereza bwa Kabaka so nja kuwaayo kyonna kyonna kye nsobola okulaba nga Ssaabasajja Kabaka afuna obuwanguzi olunaku lw'enkya this is a plus kubanga nze ndi wa mupiira sigamba nti mutima sikolola kuba nina kye njagala wabula mupiira gwansomesa mupiira ngugyemu mikwano olw'okubanga njagala so ekisebera ddala okuba ekikulu neebaza obwa Kabaka bwa Buganda okuntekamu wetige ne bampa obwa maneja si kyangu ate gwe mulungi ogusose ttiimu esoose abantu bonna bagitunuulidde naye I think we are going to be equal to the task.